coordinating a program we no yala kuba niriza ko mwena abatutse abakumi obudde kubeba zaba yimbye nyimba tendereza mukama waffe olwebiseera gambo biwanvu nnyo bwoba osomye naye ndoza nabigezezaako okufunzafunza tujja kumala mangu kubanga enteekateeka yaabyo etwala essaawa wakati wa bbiri n'ebbiri n'ekitundu singa tugenda buli ka ekinaaba bikoleddwa naye tujja kugenda nga tukendeezaako kabikendeezezaako njala okubaaniriza mu kusaba kuno okw'ennaku ekkumi manye nti amakanisa agamu gaamala dda ennaku zaago era n'ebyokuyiga bino baamala dda obbiyiga naye ate mukisa mulungi okubanga tuddamu ate okwejjukanya kw'ebyo bye twayiga abaamala abebyomala mulungi buli olunaku lw'eggulo omusumba yatuyitiddeyitidde mu bulungi biki ebyetaagibwa okukolebwa mu nnaku zino ekkumi era ababaddeko mukutu mwawulidde nga bingi ebyali bibadde byetaagibwa okukolebwa ne ku byo kw'ebyo byebasomyeko oba yetegeezezza tetugenda okutandikirako eki kw'ebyo byeyogedde yayogedde ku bukulu bw'okusaba era we ŋŋenda okwogerako olunaku lwaffe luno olusooka day one obukulu bw'okusaba era omutwe ogwo bwe gugamba nti obukulu bw'okusaba mu kutandika ennaku zino ekkumi twagala okukulembeza ekigambo kino kusaba kubanga mwe muyinza okufunibwa amaanyi age tuyinza okufuna okugenda okukola omulimu era omuwandiisi ono mu bigambo bye yatulaze okusoomoozebwa okuliwo nti nga tugenda okutandika ennaku zino ekkumi okusoomoozebwa kuno kunene nnyo eri ekkanisa ate n'eri ssekinnoomu nga omulimu guno yaladdeko omutwe ogugamba nti obukulu bw'okusaba obwembagirawo mbagirawo ekigambo kya luganda ndowooza bulungi nti obwetaagibwa amangu gwe mutwe omukulu gwe yatuwadde ayamu tujja kusoma bino ebyawandiikibwa tujja kufunamu bye tusoma naye yasoose okutuwa background ng'atusoomooza ng'aba adventist abali mu nsi yonna mulimu ki gwe tukoze era agamba bw'ati tuweereddwa ekkatale eritali lyangu omuwendo gw'abantu mu nsi gweyongedde nnyo era ogukyasembayo gulaga nti ensi yaffe eweza obungi bw'abantu akawumbi ka musanvu 7.8 billion mutuufu tugenda mu biliyoni munaana abantu abali ku nsi kuno statistics ezo we ziraga omuwandiisi bwatyo bweyatugambye ng'era abantu bano batudde ku planeti eno earth eyaffe gye tuliko ate nga yeetoloera ku sipiidi ya kitalo ga mu ntambula yaayo ng'ayitambulira ku sipiidi ya mitwalo 67 buli ssaawa njagala okubyemu olabe sipiidi eyo bwetambulira buli ssaawa ebeere ng'etambula emitwalo 67 miles buli ssaawa era alaga nti ebibalo bino
bila ganti abana emitwalo ejuwera asatu mumunana mwenkumi tano bebazali wabuli lunaku mwe byokubala naye sibizibu nnyo kujja kubitegeera bulungi abaana abazali wabuli lunaku bali emitwalo amakumi asatu mumunana n'ekitundu mwenkumi tano kubanga tetubala mu kitundu kubana ekiregeza nti ensi efuna obukadde kumi na buna obw'abaana buli lunaku kino kitutegeerera kino kituleetera okwebuuza engeri gyetunaalwanamu gyetunaatwalamu amawulire amalungi ag'okukomawo kwa Kristo eri abantu bonna kyagamba kiki wano agamba nti obungi bw'abantu obuli ku nsi bungi nnyo biliyoni munaana kumpi ate n'abazaalibwa nabo bangi ddala naye nga kiraga nti Abaadiventi kigambye nti kyagambye okusoomooza nga kisoomoozebwa nti abaadiventi ku biliyoni omunaana tuliko abaadiventi bameka mu nsi yonna ekisookera ddala statistics zino tuyinza okuzijja ku general conference baziina eziraga membership yaffe buli division eraga membership gyeina naye ng'olaba nti bwe bagattagatta membership eno okuva mu division zonna kwetooloola ensi yonna tuli ddala batono nnyo ddala aba adventist naye ate ng'omulimu munene nnyo ogutwolekedde okukola era aga nti amawulire gano okusoomoozebwa kuli nti tunaabagatwala tutya eri ku nsi ekulaakulana mu membership yaayo ng'abantu bazaalibwa mu bungi bakula mu myaka mwangu nnyo n'ate nga ffe ng'abakkiriza tetweyongerako ekibuuzo okusoomoozebwa okwo number one tukaga tusayo amagezi tugenda kukikola tutya newankubadde nga omuwandiisi weyateekateeka w'ebintu yateekateeka ng'alaga engeri gyeluyinza okukolamu nesalisi ze tuyinza okukozesa okulaba nga tuyinza okubuulira abantu abatuula ku nsi kuno okubanga bawulira amawulire gano amalungi aga okristo n'okujja kwe agamba nti buli mwaka kyenkana wazaalibwayo abantu abakubisa mu mirundi musanvu ku bakkiriza ba SDA Church bwati bwe yawagambye kale katugezeeko okusoomoozebwa mu ngeri endala ebibuga omusumba yabyogeddeko bijjudde abantu abali mu bukadde ebibuga birimu obukadde bw'abantu butaano kumi ebimu musanvu ebimu babiri obukadde bubiri n'okugenda waggulu naye ng'okwo nnakulabeka nti kusoomoozebwa figa eyo tugireeta ng'aba adventist omulimu tugenda gukola mu kutya kubanga ebibuga n'abantu obungi bikulira ku sipiidi ya waggulu nnyo aga nti waliwo ebibuga ebiwera bitaano mwana mu munaana nga ku byo terina akakadde kabantu ebitekiso bikka wansi wakakadde kabantu n'ekitundu ababibeeramu oba n'okusingawo nti ebibuga bino biri mu mawanga ag'enjawulo nga singa obaliridde ekkanisa ya SDA erinako kitono nnyo ddala ku membership eri mu bibuga ebyo
abantu bangi bafa nga tebategedde Kristo wamu n'amawulire amalungi ag'obulokozi n'essuubi ly'okudda kwa Kristo. Bantu baafa kati mu nsi yonna nakadde babalirira abafudde COVID bokka abawezi obukadde bubiri mu nsi yonna naye nga singa ogasse namba nnene ey'abafa bafa accidenti abafa n'endwadde endala zonna bangi bafa bangi naye nga tebawulidde bafunye mu kisoogo kubeera nga bafunye essuubi ery'okumanya Kristo wadde okudda kwe. Wanagamba nti naye n'okadde okusoomoozebwa okwo weekuli aga nti okuyita mu buyinza bw'omwoyo omutukuvu tuyinza kukola tutya, mwoyo omutukuvu ono ayinza kutuyamba atya? Kubanga yagambye nti okusaba tulina okuba nga tugenda kusaba, naye omwoyo ono omutukuvu ayinza okutuyamba kukola omulimu guno n'ogumaliriza. Aga nti okufuba kw'obuntu tekusobola kumaliriza mu mulimu ogw'okuwangula emyoyo eri Kristo, kuba enteekateeka zaffe tezirina kyeziyinza okujjako kyezigasa okujjako nga omwoyo wa omutukuvu abadde ng'akulembedde okutukozesa ffe ffennyini okuyita okutukozesa nga tukozesa omulimu guno nga tuyita omwoyo guno nga atukozesa okuyita mu bitundu byaffe gye tubeera era n'engeri gye tuyinza okukolamu omulimu guno. Era amawulire amalungi gali nti Katonda yatandika dda okukola omulimu mu bifo bino ebizibu atuyita okwewaayo okusobola okufuna amaanyi okutuukiriza ekkatala lino eryatuweebwa. Kyagamba kiki? Nti omwoyo omutukuvu bwe tunaamusaba ne twewaayo ne tukkiriza atukozese omulimu guno tuyinza okuba nga tulina we tuyinza okugutuusa. Mukigere bulungi nti abayigiriza ba Mukama waffe be yalina abo yabasuubiza yamuva mu Yerusaalemi kubanga yabasuubiza okubawa amaanyi era bwe baaweebwa amaanyi omulimu guno gwatandikira mu maanyi. Ekigambo kya Katonda kibuulibwa ekibuulirwa era bangi nnyo Katonda ne bakyukira obukristaayo ne bagoberera Yesu Kristo. Waliwo ebigambo bye yakozesezza ng'agamba talisinga nnyo bwe tumusaba talisinga nnyo. Katusomeko mu Luka 10:13 agamba nti ebigambo bino tubimanyi naye tuyinza okubisoma ne tubikakasa. Luka 10:13 agamba nti kale obanga ababi mumanyi okuwa abaana bammwe ebirabo ebirungi talisinga nnyo Kitammwe ali mu ggulu okubawa omwoyo omutukuvu abamusaba. Amiina. Nti oba ffe ababi tumanyi okuwa abaana baffe ebirungi naye kiri kiki eri Katonda waffe kabwe tunaamusaba taasobole kutuwa mwoyo ogwo nga gwe yawa abatume ku lunaku n'olwa Pentekoote naasobola okukozesa n'atukozesa ne tugenda tukuulira ensi erimu abantu abayitirivu bwe batyo abagenda okuzisa nga tebategedde bafunye mawulire gano malungi ag'obulokozi. Agamba nti Yesu ayagala okukola
ekisukiri deri buli sekinom era neri ekanisa okusinga botuinza okukirowoza ko atukutira okusaba omwoyo mutukuvu era nokuwa nokunonya omwoyo ne omutima gwa gwonna tumusabe tunonya omwoyo ogwo ajje mu bulamu bwaffe bw'anaabeera mu bulamu bwaffe ajja kutuzuukuza ajja kutuwa amaanyi okusobola okufuluma okugenda okubuulira mu ngeri zonna agamba nti sikubanga tayagala kumutuwa naye lwakubanga tetuli beteefuteefu kumufuna ffe abatali ffe tetulinaba kweteekateeka okufuna omwoyo omutukuvu oyo naye ye mwetegefu okumutuwa singa tumusaba singa tunaba tuli beteefuteefu ye mwetegefu okumutuwa nga tweteekerateekera okusaba mu nnaku zino ekkumi katukaayanire ekisuubizo kino ffenna kisuubizo kye yatusuubiza okutuwa omwoyo ono asobole okubeera mu ffe alyoke atukozese ekisuubizo kino kye yasuubiza tekiriiko kkomo lya myaka oba eggwanga Kristo yalangirira amaanyi ag'omwoyo omutukuvu okubeera ku bagoberezi be okutuusa ku nkomerero okuva ku Pentekoote tetumanyi obulungi okutuuka kaakano nti omubeezi aliweebwa eri bonna abeewaddeyo mu bujjuvu eri Mukama n'eri akuweerezebwa n'abo abagenda okuweerezebwa waliwo omukyalo ono eyawa obujulizi bwe obujulirwa okuva mu nnaku ekkumi ez'omwaka 2021 awa testimony ye bwe yawulira ebigambo bino bwe byamubuulirwa ate nga biyita ku internet naye agamba bw'ati nze ndi musanyufu olw'ennaku ekkumi ez'okusaba mpulira omuliro ogukumiddwa mu nze mpaayo obudde okuyiga Bayibuli n'okubeera ne Mukama era yeebaza era n'atendereza Katonda okumuzibula amaaso agambye omutima gwange n'obwongo bwange okukkiriza Yesu wamu n'omwoyo omutukuvu mulamu bwange ebigambo ebyo byayo testimony eyaweebwa mukyala obwa enjoza yali mukyala ayitibwa Constance yeyogera ebigambo ye testimony gyawa tweseteese tutya okubutwala naffe obubaka buno okubuulira abantu mu ngeri zonna tetulina oba tukulandikira wa tutandikira mu maka gaffe tugenda kumayo mirwe naano nga tugenda tweyongera mu bibuga ab'omu byalo nabo bwe banaabuulirwa kye ndowooza tujja kukolawo enjawulo nene okuleeta abantu bangi eri Kristo era tusuubirwa nti mwaku zino ekkumi we zinaggweerako n'enteekateeka yonna eweereddwa naye okuyita mu kusaba kwaffe nti naffe wanaabawo abawo obujuliruzi obufaana bwe buti nga ekiseera kyaffe eky'okusaba kiweddeko mu kisuubizo waliwo kyawe eky'amaanyi kino kye yatusuubiza twaga tusome mpola mulimu ebigambo ebikulu mu Matayo 18
kumi n'omwenda mu abiri agamba atya ekisuubizo agamba atya ekisuubizo ekyo awo kabona asinga obukulu n'abuuza Yesu ebigambo ebyabayigirizwa be n'ebyokuyigiriza kwe Yesu n'addamu nti nze nabuuliranga lwatu ensi bulijjo nayigirizanga mu makuŋŋaaniro ne mu yeekaalu bwe baakuŋŋaanira Abayudaaya bonna sogeranga mu kyama kigambo na kimu ombuuliza ki mbuuza abampuliranga bye nabagamba laba abo bamanyinze bye nayogera bweyogera ebyo omu ku baweereza eyali amuyimiridde okumpi n'akuba Yesu oluyi n'amugamba nti oddamu oti kabona asinga obukulu Yesu n'addamu nti nyiri ezo tuziwulidde agaye nti yayogeranga ebigambo byayogeranga byebyo era byali byakuteekateeka na kuyita bantu aboonoonyi okujja eri Yesu. Bagamba mu Luka 11 olulimi lwa 13 twalusomye ndowooza naye twatuludde mu mulimu ebigambo ebitugenda okusabira nga bikulu nnyo mu nyiriri ezo. Kale obanga mwe ababi mumanyi okuwa abaana bammwe ebirabo ebirungi talisinga nnyo kitamu ali mu ggulu okubuwa omwoyo omutukuvu abamusaba. Amina. Mulimu ebigambo ebikulu bye tugenda okusimbako ennyo essira mu lunyo olwo. Talisinga nnyo kagamba kwakulu talisinga nnyo mu lunyo omukyetegereza nti naamakingana akalala nti omwoyo omutukuvu n'ekyokusatu abo abamusaba bintu ebisatu talisinga nnyo mulimu n'omwoyo omutukuvu n'abo abamusaba mulinyiri olwo. Omuwandiisi agamba nti ebigambo bino tubesabirenga tubisaako essira Katonda waffe talisinga nnyo okutuwa ffe ababi ebitumusaba naddala ekyokubiri alisinga nnyo mu ki nti agenda kusinga nnyo okutuwa omwoyo omutukuvu kubanga awo yagenda okutukozesa okumaliriza omulimu era baani baaliwa nti abamusaba baliwo abatamusaba era baliwo abatayitaga kumusaba naye obanga tulina okusoomoozebwa bwe kutyo okufaanana bwe kuti kyemuddenga nti ebigambo bino ebisatu bikulu nnyo nti abo abamusaba Katonda waffe mwetegefu era yeetegeka dda okumutuwa tugende tukole omulimu tutegeeze ensi egenda okuggwaawo nti okugenda okuzikirira kubanga twogedde abali mu bibuga bayitirivu abali mu byalo nabo abantu bayitirivu naye tebanna bakulira maluuli egano malungi ag'obulokozi kwe kusoomooza ku lunaku luno olusoose nti tugenda kukikola tutya agambye nti tulina okuwangula oba okutukkiriza olunaku luno olusooka nga tusabye Katonda atuwe amaanyi nga bwe yawa abayigirizwa ba Mukama waffe olunaku lulyo lwa Pentekoote nti bwe tunaafuna amaanyi ago buli omu n'atandikira mu jjira omulimu gwa Katonda wajja kubaawo enjawulo ekolebwa era nga singa buli omu waali watandikira simanyi oba tuli bameka kyeŋŋamba statistics zaffe simanyi ddala zituwa kiki naye singa tuvaayo kyendowooza tuweera obukadde obubeera obusatu oba obuna mu nsi yonna singa ffenna tuvaayo ne tukola omulimu ogwo ndowooza kijja kukola enjawulo era wabeerewo
abantu bangi abakyukira mukama waffe mu bibuga ne mu byalo. Mukama twagala abawo omukisa nga tulowooza ku nnaku olusooka tetwajja kwera biragambo bino nti olunaku olusooka lutusaba okubeera agambye nti okusaba okwekimpatiira atugambye okusaba tusabe naye tugenda kusaba ki mu lulimi lwaffe lusoba okusoma nga tusaba omwoyo omutukuvu ffe abaanoonyi ffe abakkiriza ate nga tuli boonoonyi tusabe mutuwe tufulume tukole omulimu gwa mukama waffe. Mwebale nnyo kuliza bigambo ebyo era mu birowoozo byaffe ebirala byatuwadde ebyo tusinna okusabirako baabituwadde awo mu bufunze aganti ebirowoozo ebirala ebyokusabira tusseemu okwebaza n'okutendereza mulimu okwebaza n'okutendereza mulimu mu kusaba mulimu okutendereza olw'emikisa gyatuwadde emingi ate okwo n'agattako okwatula kitegeeza nti okwatula tuweeyo obunafu bwaffe bwonna ebibi byaffe byonna ebyo byonna ebitugaana okufuluma okukola omulimu guno bingi tuyinza okubyogerako wano obudde buyinza okutanamaana kumala singa twogera ebintu ebigaana abantu ba Katonda ffe abakkiriza ogenda okufuluma bingi ebikyatukutte naye agamba nti tubyatule mu maaso ga Mukama Katonda waffe ajja kutuwa amaanyi era atugamba okusabira ekkanisa kanisa be bantu abali mu kanisa kanisa yaffe nga mulimu ffe abantu bennyini ab'ekkanisa mulimu ebizimbe offices structures zonna tuzisabire institutions zaffe zonna tuzisabire zonna tuveeyo tukole omulimu nti awo tujja kubanga tulina kyetugenda okutuukako olw'okutwala amawulire gano amalungi eri ensi egenda okuzikirira ate era atugamba okusabira ebyetaago by'ekkanisa ebyetaago by'ekkanisa nga tubimanyi bulungi omwo mulimu ab'ekkanisa bennyini abakozi baffe abekkanya basumba bingi byoyinza okusa mu kusaba okwo okusabira ebyetaago by'ekkanisa mpozi tusabe n'ekirala mukama atuwa amaanyi ebyo ebitusoomooza bwe tuba tuli mu nsi muno nga tukola omulimu gwa Katonda biki ebitusoomooza tetusobola kubiyitako okujyaho ng'amaanyi ga Katonda agatuwadde tetusobola okubimalako kujjako kw'ebyo nga tulinayo ebirala tuyinza okusabira naye nga olunaku lwaffe luno olusooka bwe bityo bwe lubadde okusaba omwoyo wa Katonda era obagambye nti obukulu bw'okusaba obwembagirawo tobwekyetaagisa mangu olw'okukola omulimu guno ng'ennaku ekkumi olwaleero enkya tujja kgenda kyokuyiga ekirala tusaba tunyamaliyo naye nga olwaleero twala tusabira omwoyo wa Katonda atuwa amaanyi n'ebyo ebitusoomooza nga bw'abyogeddeko tusobole okufuluma simanyi obanga kiyinza okukola discussion naye obanga sifudde tewali twagala tugende mu kusabya okwo kusaba kuno kuwanvu kubanga agamba nti musabe eddakiika w'asatu n'ana mu ettaano naye olw'obudde tusobola kugenda kusaba kutuuka eyo obudde buba tetukyabulina abantu bali bize bakozi naye nga mawulidde omusumba w'annyonnyola engeri gye tuyinza okuteekateekamu okusaba kuno naye tujja kusaba mu ngeri enyimpimpi nga tusaba n'abantu aba nga basatu nga tuwaayo okusabira ensonga zino ezitwereddwa naye ekisinga obukulu kusaba omwoyo wa Katonda atuweebwe mu bujjuvu
tumu wali na yete tumukoje seza kubanga amanyi matono mweba battery ngegende ukugwa mwe motoka ogenda kuba gundi amanyi tegasobola kutambuza mangu gundi nisobola okuvayo kola omulimu singa fena tukwata tukwatibwa amanyi ago ne gatubera konge kuliranga tuline kinyegenyege tukojesebwe na all means tulabenga tufuluma okola omulimu guno naye tuna okola tutya nga tugula mmiringa mizo tugina ogukola nga omwoyo wa Katonda aliwo munafi aizwa amagezi gonna gasobola okusobola waliwo omulimu gwe twasoma nnaku ezondoza wiiki oba sabiiti eri omusajja gwanyumira nnyo nti omusajja yalina mikwano gyenga batamivu ate yenga mwadivent naye mu magezi Katonda ge yamuwa naga nti anja kwetaba nammwe nammwe ndange nja kujjanywe nammwe omwenge oba mwagusoma ko ndowooza omusajja ono n'agenda n'ateekateeka bulungi nnyo kasente ke kayalina n'afumba chai n'agendera fumbirako n'ebyokuliirako ebirunyumayo bulungi kachai kano yali akasizoninze bulungi nnyo nga kawoomera ddala n'atuula wali awaali abatamiivu naye nga kyakola asooka kubawa kikopo kya chai n'ekiriirwako n'abamala okunywa ne balya kyabawayeddeko ne banywa omwenge gwabwe wali nga bwabuulira enjiri era mu batamiivu omwo ng'abatuddemu kigambo omulimu guli gwali bugamba nti abasajja abantu mukaaga ne basalawo okugoberera Yesu oyinza okulaba ekifaananyi singa tuba ekya nnaku zino nga kibaddewo ekyach boodi etuula mangu negati omusajja oyo wangeri ki agenda n'anywa n'omwenge n'abatamiivu nondo tasobola kube naye yamuwa amagezi n'akola omulimu naffe tusabe Katonda atuwe amagezi gonna singa buli muntu amuwa amagezi gonna g'ayinza okukola ne tufuluma ne tubuulira enjiri mu magezi gaffe gonna ze ndowooza tujja kukola impact nene eri okuleeta abantu ba Katonda okubalaga omusana n'okubalaga obulokozi buli mukama abawo omukisa amina nnyo ssebo tweyanziza nnyo ssebo.